Wole tuddeko wansawo ne weebuuza lwaki ex bo adda mu bulamu bwo. Lwaki akomawo ate n'omuwa akakisa ate n'amala n'addayo era n'amala n'adda. Wole tuddeko wansi n'ofumayitiriza lwaki ekintu ekyo kiri bwe kityo. Oba ggwe olowooza nti akomawo baakikola kubanga akwagala. Wandiba omutuufu. Alinza okuba kubanga akwagala nga buli w'agenda akomawo kubanga akwagala. Naye ate waliwo ensonga endala ezirinza okubanga lwaki adda. Nga n'ekyokukwagala nga kirinza okuba tekiriimu. Kati olwaleero njagala kugabanako nammwe ku nsonga ezo. Yabba wayo ensonga aga ttaano oba mukaaga lwaki ex wo agenda ate n'amala n'adda mu bulamu obwo. Lwaki akukyawe watali nsonga ate n'amala n'adda. Yes, kiba kizibu nnyo omuntu waaba akukyaye n'agenda n'adda ng'okyamwagala okumugoba. Ebiseera ebisinga tuba at our weak point. Abamanyi byokwogera, abamanyi ekyokukola, kubanga olwedde aba mu bulamu bwo era oba ojja kuddamu omukkiriza. Naye era aba ajja kuddamu agende ate era akomewo. Kugamba rutiini ebeere bw'etyo paka bw'alifuna replacement ennungi alyoke agendere ddala. Ensonga emu ku ezo lwaki omwagalwa wo agenda n'akomawo. Nnamba emu, asobola okuba nga mukwano gwe gumuzza ng'akwagala. Naye ate bwe guba mukwano tekigenda kufuuka kya lubeerera nti buli omu n'afunanga misunderstanding ng'agenda oba ng'akusiriikirira oba nga akusuulawo. Then ng'ajampinga mu relationship endala, they don't work out ng'akomawo nedda. Ogwo teguba mukwano. Kinyinza okubaawo ne mwawukana gumu ebiri nadda. Which is okay. Kaakati ensonga eyokubiri. Oyisooka ng'ambye alinza okuba nga mu butuufu akwagala. Eyokubiri, asobola okuba nga amisinga bondi. Amisinga ekyo kye mwali muyina. Tamisinga gwe omuntu, wabula amisinga emboozi gye wanyumyanga naye, amisinga obudde bwe wamuwanga, amisinga enfaako gye wamufaako. Nga gwe omuntu takumisinga naye ng'amisinga ebyo. N'akomawo. Era olukomawo, mukazi wattu oba musajja wattu, kuba alinza okusanga nga ssaawa eyo naawe oli lonely, tonafuna muntu n'omukkiriza. Ensonga eyokusatu, abantu abamu baagala nnyo okubeera nga be bali mu control. Kugamba ng'ekintu yakifuga, nga w'ayagalira w'agendera, w'ayagalira w'akomerawo. Oba okitegeera, bw'awulira nga takyakwetaaga ng'agenda. Whenever it's not convenient for them, they leave. And whenever it's convenient for them, they come back. Era n'obagulira, because they know you can't shut the door on them. Era n'obayingiza mu mutima gwo, era ne bakola kyekimu. Kati nno, eyo nayo nsonga nkulu gy'olina okutunuulira. Tuula wansi weebuuze nti omuntu ono akomawo kubanga njagala oba akomawo kubanga ayina by'amisinga ku nze. Ensonga eyokuna, abantu abamu babeera mu relationships nga ziri comfortable for them. Kati kankuwa example ya comfortability gye njogerako, asobola okubeera nga oli mu relationship n'omuntu naye nga tomuwa buzibu. Kugamba tomumenya, talina buvunaanyizibwa gy'oli, talina. Ate nga gwonawe togenda kumumenya kyayagala kyakola, it's so comfortable. Kati n'agenda n'atuuka n'agezaako ebweru, w'atuuka eyo n'alaba ng'ate eri emumenya. N'akomawo gy'oli. Si kubanga akwagala. Ayagala eno comfort gy'afuna wano mu relationship eno gy'ayagala, wabula si gwe omuntu. They always go out of the relationship, look for fulfillment, bwebulayo n'akomawo ewuwo. Ensonga endala abantu abamu yeyandibadde ensonga namba 5. Batya okubeera bokka. They are afraid to be alone. Yeah, ate nga bangi, actually I also have people in my life bemmanyi nga ye atya okubeera yekka era nga asobola okugamba in the relationship not because nti oba nti ayagala love wabula ayagala omuntu gw'abeera naye, gw'anyumya naye, gw'akola naye ebintu oba kitegeera. Naye nga si nti nno nti ayagala relationship nti to grow in that relationship. No, abantu abamu batya okubeera bokka, batya loneliness eyo. So ne babeera n'ekintu nga teyandibadde nakyo, teyandibadde mu relationship naye kubanga atya
loneliness n'akomawo gy'oli. Abantu abalala, ensonga yange yandibadde oba ey'omukaaga, batya kye bayita nkiyite ntya. Abantu abamu, in fact kanziraka emabega katono nnyo ku nsonga ya loneliness. Omuntu asobola okubeera mu relationship naawe n'akukyawa, n'agenda n'afuna girlfriend omulala oba boyfriend omulala. Boyfriend yo n'amusuulawo oba n'amukyawa oba ne bakyawa oba ne bakyankalana. Instead of making things work, agenda kudda gy'oli. Akulaga nti edi tabadde mu relationship naye nga badde mu relationship ekyankalanye. Kati ate tayagala kubeera yekka, kati agenda kudda gy'oli. Akomawo kugamba ebebi biki biki biki, then omukkirize. Then oli bw'aneesootinga naye najja gy'ali, nga gwe ate akusuulawo ng'ataddayo ew'oli. Kugamba gwe n'obeeraawo nga bakukozesa naye ng'ate gwe tomanyi nti bakukozesa. Gwe ng'olowooza akwagala bambi anjagala, he keeps coming back, she keeps coming back, that nonsense. Bambi muzuukuke. Tuula wansi, weebuulirire, weebuuze mu mutima gwo nti ddala omuntu ono gwe ndi naye ali nange kubanga anjagala oba ali nange kubanga alina ensonga ze lwaki ali nange. Njagala okusembyayo ensonga endala gye njagala okusembyayo ejja kubeera ya kubanga abantu abamu they leave us because they want to find themselves. Nakuleka nga ayagala kwezuula. Ddala ddala kino kye ndimu kye kituufu, n'akomawo. Bw'aba akomyewo, osobola okumuwuliriza, omanyi nze ndi muntu, nze nga nze omu, ndi muntu ayagala nnyo okuwuliriza omuntu. And people take my kindness for stupidity. Kubanga asobola okunkola ekintu kyatasuubira nti nsobola okuddamu okwogera naye. Ate n'akomawo, and I give them my ear, ne mpuliriza bye boogera. Kubanga ndi wa ddembe okubitwala oba okubirekawo. Though waliwo abantu abamu abatasobola kicontrolinga, oba okimanyi nti bajja kumanipulatinga, because some people are manipulators. Ajja kujja kumanipulatinga, then you feel guilty, then you are like maybe you were the one in wrong, ate si gwe abadde mu wrong. Then kiba kirungi oyo omuntu n'omwewala, oba omanyi he or she is a manipulator, oyo muleke, tomuwuliriza. So abantu abalala asobola okuba nga ayagala kwezuula. N'agenda, n'amala n'akomawo, and they want to make it work. Ng'akizudde ategedde omugaso gwo, ategedde value yo, oba okitegeera. And I feel like it should work, but yali yeetaagamu ka time. Simanyi abamu kye bakolera, abamu tekye bakolera. The time eyo egenze elonginze for how long, like kiwangadde ebbanga ki ng'ogenze, kubanga toyinza kunga nti ogenze kwezuula n'omala emyezi musanvu, then you come back nga I already moved on, ng'ogamba mbu kati you have realized you need me. Kubanga omaze kufuna bizibu, kubanga bamaze kusuulawo, kubanga omaze kufuna rejections, kubanga omaze kukola otya, then you come back and you tell me nti now you realize you need me in your life. No, that's unfair. Kale nja komawo ku nsonga eyo. Kati kye nkusaba mukwano, tuula wansi weebuuze mu mutima gwo. Omuntu gw'oli naye ono akukyawa n'adda, agenda n'adda, akola buli kimu nga ayagala afuge relationship. Ddala ddala akwagala oba yeenyoonyeza bibye oba biyamba ye. Mbaagala nnyo ba subscribers bange bonna abasubscribinga, oba oli mupya ku channel eno bambi subscribinga, kabatoni akukola aba akagambo kola baka akamyufu k'okwatamu n'okwatana mu kade oleme kumisinga video zaffe endala. Bw'oba video eno nga ekutuuseeko butuusi yonna gy'oli, osobola ogenda ku YouTube n'oteeka Miss Independent Yugi, bajja kuba bakutwala ku channel yaffe osubscribinge. Neyanziza nnyo nnyo bonna bonna abasubscribinga, abalikinga video zange, abasharinga, mbaagala nnyo, mubeere bulungi.